Zabbuli eya 3. Naakugulumizanga, Ayi Mukama, kubanga onnyimusizza n'otompanguza abalabe bange. Ayi Mukama Katonda wange, naakukoowoola naawe n'omponya. Ayi Mukama, walinnyisa emmeeme yange okuva mu magombe, omponyezza okufa nneme okukka mu bunnya. Mumuyimbirenga Mukama nga mumutendereza, mmwe abatukuvu be, n'erinnya lye ettukuvu mulyebazenga. Kubanga obusungu bwe buyita mangu, mu kisa kye mwe muli obulamu. Amaziga wozzi gayinza okubeerawo ekiro, naye essanyu lijja obudde nga bukedde. Nze bwe naweebwa omukisa ne njogera nti sirisagaasagana emirembe gyonna. Ggwe, Mukama, mu kisa kye wali onywezezza olwazi lwange, n'okisa amaaso go ne neeraliikirira. Ne nkukoowoola ggwe, Ayi Mukama, era Mukama ne mwegayirira. Omusaayi gwange guligasa gutya bwe ndikka mu bunnya? Enfuufu eneekutenderezanga, eneebuuliranga amazima go? Wulira, Ayi Mukama, onsaasire. Mukama, gwe beera omubeezi wange. Onfuulidde okunakuwala kwange okuzina, onziyeeko ebibukutu byange, onnyambazizza essanyu. Ekitiibwa kyange kiryoke kikuyimbirenga okukutendereza, so kiremenga okusirika. Ayi Mukama Katonda wange, naakwebazanga emirembe gyonna.